bwe nnaafa nze liito jjo bangi mujja kaaba mu katini munaamala okaaba enjala egenda baluma enjala bweneebaluma mugenda tambula musooke muve ku lumbe musooke buli omu amala okunoonya kikyazza eri olubuto bwemunaamala okukkuta mujja kunakuwala mu katini mujja kujjukira nga bye nnakola ate olwo ebizibu ebyo ebya buli lunaku birina okuba okubeetimba olwojjukire mbu atere nti akubanja ojjukira ni gwolina okubanja oba ojjukire nti ku mulimu tolina gwe waleseeyo mu byenjogera njagala kulaga nti bwoya when we die obulamu busigala butambula mu bulamu bw'abantu abamu tulina endowooza tiwenva mu bulamu bw'omuntu oyo obulamu bw'omuntu busigala butambula ne bw'obaani so saagala obeere awo olowooze nti ggwe bw'onoovaawo buli kimu kigenda kwekwata abantu bajja funa obuzibu nga nvuddewo weewa amayinja olowooza you are somebody please when you die obulamu busigala butambula oba bwa ssanyu oba bwa nnaku life keeps on keep it in your mind that nti obulamu busigala butambula so gowe na planningira okwetuga okufiiririra omukwano simanyi bankyaye mpulira njagala kufaamuuko ojja faamuuko ate abamu tetujja nakkaaba naddawe tumanya nti wesse tetujja kukaaba tujja kuba omulamba emiggo tudde ku byokunywa.